Libadde sanyu jerere kusomero lya Aiden College endejje nga bajaguza okuweza emyaka 25 mu nsiike ebyenjigiriza. Omukolo guno gwetabiddwako abagenyi ab'enjawulo nga bakulembeddwa mu mulangira David Wasajja. Omubaka wa Papa yawummula Ssaabasumba Augustine Kasujja. Ababaka ba Paalamenti, abaami ba Kabaka n'abakulembeze ab'enjawulo. Omukolo guno gutandise n'ekitambiro kya Misa nga kino kikulembeddwamu eyaliko omubaka wa Papa yawummula Augustine Kasujja wakati mu kwebaza omutonzi olw'emyaka gy'abatambuza. Mulimu kino mwenna, ati kino gwembere gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Ssaabasumba Augustine Kasujja akubiriza abayizi okugoberera amateeka agabaweebwa abasomesa olwo lwe banaasobola okuganyulwa mu kusoma kwabwe. Ono era akubiriza abayizi okuyamba ng'abo abatalina mwasirizi, gamba ng'abakadde olwo lwe banaafuuka abaana ab'omugaso. Okukuza olunaku luno olw'abajjajja n'abakadde, akutuweereza obubaka Papa Francisco n'atugamba nti ekisa kya Katonda kya mirembe na mirembe, kiva ku zadde ne kigenda ku mazadde amalala. Awo nno n'atukoowoola naddala koola abavubuka nti bagezengako bulijjo okulaba nti bakyalira abakadde oba naddala abo abatalina bantu baabwe abakadde abo. Ate abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno omulangira David Kintu Wasajja yeebazizza omutandisi w'essomero lino olw'obuvumu n'obumalirivu bwe yalaga mu kutandika essomero lino n'okubeera n'empisa. Ku bw'obwagazi bw'alina eri Obuganda ate n'essuubi Obuganda lye bulinamu. Essomero lino okutuuka wano okubeera ery'ekkula weriti kabonero akalaga obukozi n'obuvumu n'obumalirivu obw'omukulu ono. Ssebo mwami Ssempa Oweekitiibwa, weebale butaswaza Ssaabasajja. Weebale kubeera kyakulabirako kirungi eri abantu baffe okubeera omuntu omukozi, omuntu ow'empisa, omuntu eyeebuuzibwako. Omulangira Wasajja wano wasinzidde n'akubiriza abazadde okwongera okusomesa abaana kuba ly'essuubi lyokka. Mwongere okusomesa abaana, bw'oba olina omukisa ng'omwana asobola omuweerera okutuuka ku yunivasite muweerere, bw'aba asobola okufuna degree masters nayo muyamba agifune, bw'aba asobola okufuna PhD nayo muyamba agifune. Ensi weri ya kufuganya, degree emu tekyamala, naye twalira awamu tubeeyanza okwerekereza ne musomesa abaana. Ono mu ngeri emu akubiriza abayizi okubeera abawuliza eri abasomesa baabwe n'okuwaayo omuwendo okusoma ng'omukisa gukyaliwo. Mbasaba mubeere abaana abawuliza eri abasomesa bammwe, muwulidde bannamu abaavaawo bwe bawogera, biyinza okulabika ng'abasomesa bali ababalina abazibu naye basiima ogenze. Bannammwe babagambye nti abasomesa babalabirira bulungi, yadde kiyinza okulabika ng'abaaba kagavule ennyo naye kikuyamba. Mbasaba mufune emikwano emirungi eginaabayamba maaso. Omutandisi w'essomero lino Emmanuel Ssempala Kigozi Ssajjalyi Abeene yeebazizza abo bonna abasobodde okumukwatirako mu lugendo luno olw'emyaka 25 okutuuka ku ddaala lye baliko. Abaana mubabeereko, wano waliwo abazadde ekinnumira ddala n'omubuuza n'omugamba nti wayi omwana tayagala kusoma tukoze tutya, n'agamaze namuba wa mwana mumusomese n'omugamba. Abaana bonna abayiseemu nno bateekwa okubeera nga baana ab'obuvunaanyizibwa mu mitendera egyaki egy'enjawulo. Olaba ng'okusomooza kukyali kunene nnyo era nga tugamba bannaffe ba investa bali mu education sector mugende mu maaso kubanga bannaffe ate abalina okutambuza omulimu guno gulabika tegukyasoboka. Babayizi boolesezza ebitone eby'enjawulo omuli okulaga obukugu bwe balina mu lulimi Oluganda, okuzina amazina n'ebirala bingi nnyo. Florence Nabari yabadde ku Radio Delta TV amasukkulumu.